omwana Peng te yetondedde Kabaka. Kumavivi. Mutyanga nnyo internet yeeta amaanyi. Omwana oyo watula ku internet n'akasuka ebigambo izo olowooza si muwombeefu. Naye ng'omwana ayina empisa yeewombese mu maaso ga Katikiro. Kakuba ebirayiro. Olowooza Peng agoba ki? Take our answer. Hey, maziga yisi. Jesus is Lord. Agobachi. I need to hear them. Nja kufira ku muntu avuganya lumbu ye ayagala bakutuke tudde ku saidi tuwagire abalakachi nze Peng mutia Peng nabagamba ina kala kite mitwale ki oyo omwana mutia emitwale ki wota musubira wakolere ki mwade musubira okufukamira maso ga Katikiro temwamu uliyanga isamu Katikiro egali omwana oyo mulabe duka omwana oyo mulabe kola ki duka kajiwa ndoko dina ne Katikiro yatambi aina olutawe watandise ne nuwa mawagali nze wendi nabagamba dannuwa mawagali abaleetera bizibu ne Katikiro yawulidde nga asanyusa ofuna kapenge alabika ne Katikiro abadde akatya tekagenda kaana ako Katikiro yasanyuse ate mujjukira Katikiro omuntu mulungi wa kupangisa magye ojjukira olutalo lwa muzaata ne Katikiro Katikiro yapangisaamu ku munyagwa onanga munyagwa gwejjusobola muzaata munyagwa yakuba muzaata Allahu akbar kabila jalla jalalu munyagwa yakuba muzaata nga Katikiro amuwadde amaanyi ng'amuyita muzaata olunaku olwo olutalo mulujjukira kati ne Peng yabadde ayagala legitimasi okuva ewa Katikiro laba Katonda wamuyamba Katikiro najja mu Sweden oyo omwana okuva olunaku lwe yalaba Bobi Wine ku bintu byakoze Bobi Wine n'atuuka ne beekwata mu ngalo namutya nti ayina kalakita ezisembayo mu blogging that you hate him like him the Peng muti Peng amitinga abantu bonna bayogerako n'amula fesida asekaaseka si ayina amannya amangi mukamwameeru n'amaaso agalinga agannawolo meeru akutuuka mu maaso n'olaba g'ekitaaga adaasekaase nga yeetonzi naye kabaati kederumbu ye nze wendi ekyo nakyagadde nnyo kuba nabagamba bannange ekimala kimala omusajja abateeka ku disservice ovuma otya nabagereka Buganda Kabaka nti atowagira nnyo Bobi Wine musajja watu Bobi Wine anoonyeza weyeggyako omusajja gwamwekwatako nga nkwa bw'osanga abaana ba Nuupu bakugamba musajja nga musajja ogwo principal gwamutama bututte abantu ate teri kinyiiza Bobi nga yavuma Patricia Kazini Ward bamutamwa baagala ekintu kimutuukeko kati saawa zino bafunye omulwanyi nami enamige tulina bambi entalo ndi pulezidenti Dr. Ichuri elichapo ngenda tula musaidi mberefu naye Peng agoba kati ayagala kudda Kampala ebintu e Kampala alaba bwe bitambula yasooka wamisi nadde wayasiigi uyo wa Katikiro Peng agoba kati oba Bulaya amukeesi tabanga ayagala kudda kumavivi ye kama Katonda nzisonyibwa tuli baana ba Buganda simanyi neddira muziro gundi era nva mu musiti guno bulijjo ng'ateeka Buganda n'agikola abaana ba Buganda lwaki temweddako Congratulations Princess Komuntale nakulabyeko ne bawa olubuto nga sawa yonna otuzaalira princess nekati omukulu ge yali mu Nigeria oba omwana ate anaaba wa Ibo ate eno nga mutoolo naye byonna bya Mukama tukwagaliza okuzaala okulungi Princess Komuntale to deliver the baby well mu nsi muno